Mu kiro ekikeesezza olwaleero, namutikkwa w'enkuba asuze afudemba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era abangi ku bantu abawangaalira mu bifo ebiri okumpi n'emyala mu kibuga Kampala basuse kutebuukye olw'amazzi okwanjalira mu nnyumba zaabwe nga kivudde ku myala egitambuza amazzi okubuuga ne gyanjalirira mu bitundu byabwe. Bangi ku batuuze mu zooni ya Nanfuka ne Kajumbi we tutuukiddeyo tusanze bali mu kuyoola amazzi mu nnyumba ezibadde zijjudde amazzi. Gyaziba kati gafulootinga ne gambuka waggulu gayingira amayumba g'abantu, bizinesi z'abantu era obwedda bonna bayoola awo. Abatuuze bakukkulumidde ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga Kampala ki KCCA kye bagamba nti tekikoze kimala okulongoosa emyala kw'ossa okugikola okugissa ku mutindo. Beesuulayo gwonna kugamba gyonna gyagendamu ebisasiro ebiveeraveera naye KCCA bagigambe kimu nti owa chapati asiikidde wano kumutwala misinde bo kye bafunamu naye nga ate ekiyamba omuntu wa bulijjo tebakifuddeeko ng'emyala abantu basula bubi. Abantu bazimba eyo mu myala tebagambwako, tebawabulwa, gavumenti tetuyambye, KCC tetuyambye. Olutogo lwonna eri kuva ku paaka baluyiwamu amazzi, bali baluyiwamu ettaka, amazzi tegakyatambula, emyala baagiziba. Abamu ku bakulembeze mu kibuga Kampala bagamba nti embeera y'emyala okuzibikira evudde ku Bannakampala abamansamansa kasasiro nga bwe baagala ekiviiriddeko emyala okuzibikira. Tugezaako bakubiriza naye ndowooza tujja kwongeramu bwongezi maanyi. Abantu bamala gasuula kasasiro, abantu ate kasasiro bamusuula mu myala. Bwe basuula kasasiro mu myala kireetera emyala gino okuzibikira, amazzi bwe gaba tegalina kkubo ne gayingira ennyumba z'abantu. Loodi Meeya wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago embeera eno agitadde ku bakontulakita abaakwasibwa eddimu ly'okuzimba emyala b'agamba nti bakoze kasoobo era akadde konna baakubakuba mu mbuga z'amateeka baseseme ensimbi z'omuwi w'omusolo ze batuulidde. Twagala kulaba nga tulikomendenga nti kontulakiti yaabwe esazibwemu bakubirwe ne mu mbuga. Twakiyisa mu executive nti kampuni eyo ey'Abachina eyaweebwa omulimu gwa Lubigi ne Nakamiro ekubibwe mu mbuga era ne kontulakiti yaayo esazibwemu olw'okukola gadibe nga lye ne Kasuulu. Lukwago era anenyezza gavumenti olw'okusibako Bannakampala ebizibu ng'amataba ne kasasiro ng'eyita mu kulemesa abakulembeze abalonde okukola emirimu gyabwe. Kaakati obuzibu bwonna bwe tubusanze bwa mirundi ebiri. Ekisooka, gavumenti nga teteekayo nsimbi za kusasulira bantu bali mabbali. Ensimbi ze yasooka okuwaayo za kusasula ku bali ku Nakamiro ne ku Lubigi. Ab'oku Lubigi abamu tebannasasulwa, sayidi ey'e Kawaala wonna Namuloona basinga tebannasasulwa era paati emu n'eyimirira n'okutuusa kati Lubigi tannamala kukolebwa. Nalukolongo yo tebaateekayo yadde omunwe gw'ennusu n'ogumu. Newankubadde Bannakampala buli lukya babinikibwa emisolo emiggya egituuse okubabuzaako obwekyusizo, tebannaganyulwa nnyo mu misolo gino olw'obuweereza obutono ddala obubaweebwa gavumenti gye bawa emisolo. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, ageesigika.